Tuma kumurakabu mingi watikaba program ya fi Abakyala Abazira ni mkada kwa Sheikh Ahmad Gorobi. Omundu wa fogwa simba yo, kari kumijala ito barakatul habashiyah. Mijala baraka omu habashiyah, omu wawo omu Ethiopia. Na ye, utuwa omu kiranga waluwe gomba Ahmad sallallahu alayhi wa sallam. Na. Yali, alugia kumijalo. Era sebo ndiye kusaba utanikira yeso ndiye kuwa kusaba mu mukaribu katono akatono nuri mu soko twali kuganda insha Allah aha omchalo oyo wechitibwa barakatu al habashiya radiyallahu anha twachira bantu yali muchala nga muzana nga yava saidi za either Ethiopia Eritrea oba Djibouti nawe kati najja nga ngo muzana nagwa mu Makka okukakana ngaali wa taata wa Nabi Muhammad nabeerawo okumala akabanga kakati ati taata wa Nabi naafa naye bw'amala okufa n'asigala ne Amina Amina mba ntegeeza maama omulungi azaala ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyatunula ku mwana we n'amuzaala n'amuibudaabuda byonna n'amala naye emyaka mukaaga kati mnyako mukaga omwana yayagala mama yakubi omanyi maba mama bano batuwagala nnyo ayite baagala tufune nnyo naku mumase azaala omwana w'ekyogola bedda abaganda bakulanga ekyogero ne bakiteekamu ebintu bingi mwalingamu n'ebimu bye bateekamu nga bagamba bya mukisa omwana wange abeeri waki ate ne batakoma awo eno bwakunaazaako eno bwakuteekaate gwoyiakunywesaako nga nako bakamanyi kajja kukola ki kubanga omukisa gukole gukubugaana kaakati yali nkola yaawe teyina hamukabi konna era senga ebaddemu obubi badde sigireetawa era mbadde nkubiriza nnyo abantu baddeko emabega bagikime weba nagikima tujja kuyamba yali nkola anti omuntu buli muntu ayogera ku shiriki tumugamba nti shiriki kitegeeza okuteekerawo katonda gwavuganya naye kati kiri ludda waawoebikola okulamiriza anti okulamiriza oba kyebayita enniya ngenniya ga nti ebiddo bino naye omwana angesemakula omwana ngulugolobi ajja kubeerawa mukisa nnyo bajjamu yayanira ajja kubeera ABCD naye ngaalaba biva muki mbuto kati ebigambo ebyo byebayita ebigambo omuntu byayogera ng'akola ekintu kati baliko bayitanga okulamiriza omuntu bwaba akola ekintu alina byayogera kankuwa ekyokulabirako bakadde baffe bwe yajjanga okusaala ng'asooka n'ayogera ku kyagenda okukola ng'abyogera bina n'abimalayo kaakati n'atandika eswala kati ate ffe twalowooza nti baabiteeka munda mu swala bibeera bweru wa swala tibigendangako mu swala asalaatu tabdau bi attakbiratul ihram ate negwa ku nasalaamu kati ye abeera eno ku bigambo tebikoma kati gwe bw'ova eri n'omuwala nfa n'omenyekera obwereere musajja yayogera bwogeza alamiriza ebigambo bye tannagisaala kaakati yiino kati awo aleetawo agyogerera taleeta nawaito tayagala kimutawaanya ndoza olabye ebintu bw'oba obitegedde bubi otomeratomera n'oyiwa buli kimu naye ng'okiyira bwereere omuntu agenda okusiiba anwirira nga tannasiiba kubanga okusiiba kutandika anti abalala bagamba bawera definition yenniya is that intention makaani yenniya eri muki eri wano omutima anti naye nze njatudde n'okujatula kiri sunna njatulo ate njatudde kati nze ngenza okukola ekintu nga nze njatudde
Oba makano eri wano yebeerewo. Nenga tudde kiriwo. Aha. Ale tukwedde munda muno nakuyiba. Ah, siri munda musala. Siri munda muibad okusiba. Nuyirire ekiro kutandika ddi. Wondi inaga. Min tulu al-fajr as-sadiq. Ati banyinza okunuyirira ku munaana ninzuka ku kumi n'emu ninyongera nindya ddako ddako yomanyi nti sobola n'omulya emirundi esatu nga ndya katono ku munaana ninywaga ku kumi ku kumi n'emu nenfundikira otyo kati tukatuzeeyo kuba tusika ekifaananyi okukiwa abantu kati omukyalo ono alabitidde omwana we akozeekoze ebyekyogere ebyekiwalabu ebyekiwalabu byonna abikoze omwana agize naye olwakuba bwe balina embeera ng'omwana alina okuyonkerako ewalala yomanyi lwaki ekisooka gano galeme kugwa kati ate bano batamwa nnyo kati baageneranga ebbere bisigale nga ttutu ekyokubiri kwe kubeera nti omwana bw'avaawo omukyala afa nnyo ku bisajja ate omusomesa wange yangamba bw'obanga obuwulira omuntu n'agira mwana ng'omanya akitegedde nnyo okusinga gwakisomeseza kati kyekyo baabatwala nga babeereeyo bano abasajja omukwano gubeerewo atera okutto atwala ebiseera atakyalina makulu myaka eki ate kasita efuuka enkola seeka ekintu kyonna bwefuuka enkola mukimanyiira ogenda okulaba nga tafayo senga abakyalo bano baafaayo ne bayonsa abaana emyaka ebiri bandikimanyidde naye tebakifaako akati waatyo naye mu myaka mukaaga maama yafa awo ndowooza we twali ate nga yali atambudde n'omukyalo ono barakatul habashiyah naye bwe batuuka eyo ate maama afa nga bakomawo ndowooza olaba omwana ow'emyaka omukaaga wemuba mujja yeebyo oba munaatambula kilomita 45 tabifudde bwagira nadduka mubwati naye suddenly maama n'alwala maama bwe yalwala ne babeerako awo imagini yafa nga bamaze n'okutandika mu kafo akayitibwa abuwaawu 8 kilometers from madina baddawa emakka naafa bwafa ono gwetwogera rasul amaziga ne gajja ag'ekito oyinza okugamba nti tabitegeera omwana maama we ayinza okufa naye ono yabitegeera naakulukusa kati waakulukusa umu aimani n'amubaka ne baziika awo mu kafo ako n'alaba ng'ekisaanidde kwata mwana ono olaba obuzira bw'omukyalo n'amukwata n'amuzza emakka imagine ndisi okutambula olugendo ne basula we basuze naawe embejja ne bakola batya naye nga ono efikira n'ebirowoozo birowooza ku maama kaakati awo nabbi we yayogerera sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti anti ummi baada ummi ako ne bw'okaba vunulira anti ummi baada ummi kyekino enkola gye yamukolera ekigambo ekyo mbaga sasalama atuyo kubanga oredi yetana akyali naye nga allah ali muteekateeka nga agenda kuba era n'atuukayo n'akyogera kati maama atudde yalabe ewa omukyala yenna omuntu yenna yenna ng'olina omuntu gw'owangana naye omanyi talina maama yagenda tata yagenda ayinza okugamba nti anti ummi baada ummi obayinza okugamba nti anta abi baada abi oba agamba yi mungu ekyatwala taata nzijjako taata wa kyanja omusajja n'embeera bwenti musajja nkuba bukubi ngolo bwagula
ekindazi awagundi ne nampa bwagula ekindazi addiranze nampa nasooka nampa ekindazi ne ngamba wakumunda ate natunuulira nnyo naye kutula ekinene n'ekimuwa kati yana tulogamba anti abi baada nagamba anti umi baada umi twetereze mudo kati bw'okola bw'otyo omuntu n'atuuka okwogerako oba muzira era mwegendereze nnyo mwabalera abaana mutunuulire nnyo ebigambo by'abaana bye boogera nga bakuze bitera okutureveal bitera okujjayo kyewamukola mu buto mukazi oyo saagala naggeerirayo nomuga nti gundi twakulaba nga waliye wagundi siwe wakulira naga saagala nakulinnyawo tireveals kikyebikyebi naye waliwo omwana agamba bannange nze oyo maama sisobola kumwerabira oba muzira ate nga gwobyogeraolsinga waali walungi yandibadde ajja ate ng'omwana omuto yenna weba muyise obulungi ayagalawo kankuwa ekyokulabiraku nze nalira ku mwana mulekwa naye maama we yagenda n'afa Allah amusaasire bataata be ne bajja abamuzaala kati nkankuwe bulungi pikica omukyalo owange kuba kati yajja kukiraba omukyalo owange mutoowe yalina omwana kati omwana oyo n'afuuka mulekwa owa abawaini taata yasooka okufa ne maama n'afa naye maama bwe yafa banaab'oludda lwa taata nanze ng'ali eno waffe ne bajja okumukima nga tumaze okuziika maama that very day etuziika maama ganti mumutuwe tumutwale n'agaana naga nti anze bannange nedda bandeke wano eyo indication kati omwana omuto bw'abeera bwalaba akkiriza okugenda omwana ayinza n'okukuba jambu n'agamba nogamba nti ng'agenda bano bamutmumponyeza bade nga ntimugenda kugamba nsigale kakati noono nabbi kye yayogera ng'akuze naga nti anti ummi baada ummi era kabaddire mu luganda bakategera abakyala barakatul habashiyah ayman eyokunya era ekibuzo omanyi kitunuuliza gwe nabali ne bakitegeera olowooza gwe bakyogeddeko yawulira atya abantu allah be yawanga ensulo z'amaziga ziri kumpi ayinza okuleeta naga nti nga nakola kiyitirivu okuba obuyitivu bwekintu bukaabya omuntu naye nga te kyassanyu nalaba nokuba omu akafaananyi nti nange singa ninayo omwana olunaku lutuuka nembeera nga nze ngenze ndifuna omuntu aligamba omuntuomwana wange asobola ogamba omuntu oli nti gwe maama wange maama genda byonna byonna omukazi omu yakaaba amaziga ku mukolo gw'embaga ng'omwana omuwala maama mukyala yali awo naye n'akaaba amaziga nga si yazaala omwana oyo omwana oyo ayina nnyina naye yakaaba amaziga ng'omwana asitudde ekirabo bw'ati akitwalira ono atamuzaala naye nga yamuleera n'afukamira bw'ati ne bagwangana mu kifuba ono n'akaaba nono n'akaaba baali bakaaba kumuyisa bubi oba buli omu ajjukira obuseera obwebayiseng'omwana tasuubira nti omukyalo n'atanzaala yali asobola okunkolera ekyo nono omukyalo akaaba omwana ono ajjukidde kinakola nti seeka era abakyala abali eyo ebigambo ebyo mubitunuulire omukyala umu ayman yasabye ono omwana ayogedde ekigambo ekyo najjukira akatambi
okutambula kilomita bina mwaka. Bali bakatambula ko munane besigadde meka ku bina mwata. Bali basikaza binana mubiri. Imagine. Nazitambula. Ngata ayita mu biwonvu n'ekundi. Nasula wasuze n'absula naye. Naye ng'omukyalo oyo akuuma akuuma bakiyita mutanda kale. Mu Luganda bwe twali kyogere. Akuuma mutanda. Nga tamanyi. Wabula n'akuuma kati eyo nkola ya Alba. Yamukuumisa omuntu ng'agenda kuba wa mugaso. Fortunately enough agenda okufuuka nabbi ng'omukyalo akyali. Olw'okuba omuntu bw'oba amukolera bulungi akusasula. Yatunuulira umu Aimani ng'ali naye. Ng'ate ye omukyala omukyala yali asigadde wa Abdullah mu maka. Amina n'afa. Kakati omukyala oyo n'asigalawo. N'abeerawo. Naye ono bwe yakula ng'alina omuvubuka gwe bayita Zaid bin Haritha. Ndowooza oyo mujjukira bulungi. Kakati nabbi nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atunuulira omukyalo oyo n'atunuulira ne Zaidi ekisa ne kimukwata simanyi oba ekyo nakyo kiba kisa n'agenda n'agamba oli gwe yagamba nti anti ummi baada ummi n'amugamba nti maama wange nkusaba ofumbibwe Zaidi Tumini umwana agama njini. Umuwa duwela vipi. Musharia. Agama. Ngaluwa achi. Anti. Alewa chigena mmuko lera. Bantu wanoma na bantu. Bona ati. Atinga bona buvatunu. Ono na hebi aise mwaka umbu na kawika. Najukira no ono. Nangani bubabe ila bona. Nimba monitari ingida watu. Chigena kumko lera. Bamekaba chiko lera. Ukakana nga bafumbiriganiddwa. Bafumbirigano? Era kwe kuzaala Zaidi gundi Usama. Kati ono umu Ayman yazaala Usama. Usama bin Zaidi. Amuzaala muno omwana. Yali akyali mu mbavu. Ani? Omukyala. Anti embavu omukyala yazeewulira. Kagwebawa gundi, si mmwe mumwogerera. Ile kutuyogiria mwumichara mwagati, agutote kwa kufumbiwa. Woko ze great mistake. Ye mbavu yazi ulira. Ile mchara ulira angata chaya gala kufumbiwa. Ya agama. Ya agama. Mbikoi. Mbikoi. Ni umu Ayman, yesola yo. Afumbiwa Zaidi bin Haritha. Nibazaro mwana wabu. Ogu. Bazara yomu. Usama bin Zaidi. Ilanga mungu atese tese. Katia watese Zaidi kwe kuwasomu. Langela kubira bana ye. Tutunu ulira. Omukyala yawulira ekigambo ky'omwana gwe yalera kubanga yamulera okuva ku ntandikwa kakati ekibuuzo omuntu ayinza okwebuuza n'agamba ti omukyala n'atuuka n'okuwasa Zaidi manya okufumbirwa Zaidi oluyo omukyala yayina emyaka emeka nanoona ali mu 40 something abantu bawangaala Mungu bw'akola ate era yali emyaka gye waliwe yakolera yaliwolera omuzaana yali akyali muto. Myaka gyali mitoto. Mito. Ate emyaka egy'abantu abeddi ali gano baagendanga mu masomero. Omukazi ali yali amalako da university. Alina jena. Tibyaliwo. Naye kati byonna byabeeranga awo myaka kumi. Ate n'okuleera kuno bangi tubalabye ng'omwana wa myaka kumi n'aliira batuule n'abamusa. Ate Mungu abantu abatambula bati abatambulira mu mbeera eya y'okubiisanya ayina engeri gy'abakwatirako kuba seekotera okubiraba bagenda ne baddira ne bakwata omwana nga abazadde ne badduka awaka bwe badduka awaka ne baliko waakaana nga katuuka wala nekalabirira olaba nga kafaayo nnyo kati embeera eyo bw'etyo. Kati Salamu TV program joliko program Abakyala Abazira tubadde ku mukyalo barakatul habashiyah mukyalo umu Ayman mukyalo yakola omu munene kumbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atera umu Usama ile umu Usama ngombaka sallallahu alaihi wasallam amaze okufiirwa maama we tena fuka mubaka naye nga
kiseera kukaba kazibu. Kitaaga nnyo omuzi buzo mulungi anaabudaabuda. Tujja basusawa olwaleero. Tubeza Allah subhanahu wa ta'ala tuwadde obulamu tuwerawo leero. Ate tumusaba tusiiki mulundi ogunaddako. Sibuli bali kujja munakutambala. Oba Shafiiki waawa simanyi naye Shafiiki kawoyajaali eyo abadde mbuuma naye kaleka munaluweero. Nange ndi munakyaggwe. Bukoba kyaggwe. Bukoba. Wadde nga musibuka butambala. Sibukunje wadde nga nsibuka butambala. Allah tusisinkanye, ndi ayi kusemukula. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.